Musajja mkulu Constantine Semakadwe miaka 85 abebijambia gubate matemane batta mu bukambwe nga betwakula mawire gafagatali kwa mvufu kulwa kutano azikidwa makage kuchalonna kazi kasambya mu muluka gwe mijinje enakaseke okuzika kweta biddwa kabantu banji okulibanna bya bufuzi ababaka abebyokwerinda Banaldini nabalala okubale n'omuyi wa magezi wa presidenti ku nsonga za kanyigo keru Haji Edirisa Seddunga Kitalo niyo kitalobera Katunda Katulame kilatu kama sewe wa wei tukolewa Na mwadu Getrude Nalubega Ajidwa mudwairo naletebwa kuziika ba ona badda kyasibiddwa ko bandage na yenga alaga ali mu bulumi anyonye dengeri gye batemyetemye ba ngalaba agamba nti ye yatasibwa abantu ababa dukirira Kunamo bugumu Yaliko RDC Haji Sulaiman Serunjoji wakati mkulu kusama ziga ayogede bati kunkolagana yabwe no mugenzi. Kyo sema kada bade kuwani mruti abade mpulisi mruti ya chikoze bukama mtufule Echala Omubaka Sala na Juma asabye abebyo kwerinda ne basente bebecha lokwetereza. Sababa ero si wanwa ino kumanya ti security bebaji kulira ku kyalo. Omulekwa oba babiri oba basatu njya kuba werera sikuru fizi n'okutandika ne tamu eno. Zimulani Mukasa yogedde ku lwaba mulekwa abasabye okukwatagana okugusa emirimu egitali gyemu kitabwe gyalese. Kisalemu kama famira gyemuye Oluvanyuma omugenzi agalamiziddwa mu nyumba ye y'olubeerera ebyonga biri bityo abatuuze batwalidde amateeka mu ngalo mu kiro ekikeesezza olwaleero ne batematema omuvubuka agambibwa okuba omubbi w'amatooke gwe balumiriza nti aludde ng'atigomya ekitundu bibadde ebbira ekisangibwa ebulenga mu disitulikiti ye Wakiso era poliisi ng'ekulembeddwamu akulira okunoonyereza ku buzzi bw'emisango Katende bwe tutuukidde ku makya ng'omulambo guli mu siri gw'ennyaanya nga olwo n'emu ku mmere egambibwa okuba nti abadde agibbye Polisi erambudde n'olusuku omwabiddwa emmere kyokka abatuuze bakitadde kuba kuuma ddembe obutakola kimala. Babba wali omukyala ettooka ababbi bayita nakukikomera waggulu nga we baliddusa we bati. Baerosiza ddala nteeka okukola patulo ziyambagana ne polisi. Polisi eganye okubako ne kyeyogera ate Igeri Fasa kuli ebyokwerinda ku kyalo n'ategeeza bw'ati. Obusungu bw'abantu n'okwekyawa kye kireetedde okubanga omuntu ono yattiddwa mu mbeera bw'eti. Ebyongo bitadde ku bbali ekikanga wakibuutikidde abatuuze b'e Bulenga bwe bagudde ku mulambo gw'omusajja nga gusuuliddwa ebbali w'ekkubo nga gubadde guzingiddwa mu bulangiti n'essuuka. Afudde abadde amanyiddwa nga Robert Matovu atemina myaka 47 egy'obukulu nga kiteeberezebwa nti aliko we yabadde asuze ng'eno gy'afiiridde olwo gy'abadde ne bamukwata ne bamusuula ku kkubo kubanga tasangiddwako kisago kyonna. Nze ndowooza nti ayinza okuba nga yabadde mu loogi ezo lina ate abaloogi ne bagamba kakukola ki omusitu yamuleeta bamusuule n'ebweru. Naye nga nze mbeera ku mwenda ate ye abadde abeera Bulenga naye nga tutera okusinkana asanga mu paaka. Abamu ku batuuze abasoose okutuuka ku mulambo guno batunyonyodde engeri gye bagusanzeemu ku makya. Kaakati agenze okulaba ng'alaba omuntu kyavudde ajja ng'adduka naalongo naalongo baatusuulidde omufu kunza atya tuba tusuulidde omufu jangu koze wa nga ngenze emmanju tiwona omukakuubo ne mugati ngenze emmanju ng'omufu simulabye ati munaffe ayita abaana bajje balongoosa emiryango beere. Tugenze okulya ku bantu lukiki n'atugamba nti batusuulidde omufu. Poliisi okuva e Bulenga etuuse ne yeekebejja omulambo guno n'oluvannyuma ne gutikibwa Kabangali ne gutwalibwa mu ggwanika okwongera okwekebejjebwa. Olaba engeri omulambo guno gye gwebaseemu omuntu ono ateekwa okuba yavudde wa basitula musitule basitula musitule